Twavaako ku mulamwa gwa ssente okulowooza ku sizoni ya Pasika. Tugenda kutwala wiiki endala nga bbiri oba ssatu okwongera okulowooza ku mulamwa gwa ssente. Kale tusabe Mukama tuyambe okutegeera nti tuli bawanika ba ssente tusangibwe nga tuli baesigwa ku nkomerero ya byonna. Olwaleero twagala ku nsonga eno ze twadde twogerako twogere ku nsonga y'okuddabulula ebyo Mukama byatuwa. Tuli bawanika b'ebirabo n'ebyenfuna Mukama by'ateeka mu bulamu bwaffe. Tutunuulire ebyawandiikibwa bino bisatu ku nsonga eno. Nga tusobola okubeera abantu abakola n'amagezi nga tuzimba ebyo Mukama by'atuwadde. Mu kitabo kya Matayo ensula ya 25 olunyiriri lwa 14 okutuuka ku lwa 3 waliwo olugero Yesu lwatugerera okutulaga amagezi g'obwakabaka bwa Katonda. Agamba nti waliwo abasajja basatu Mukama waabwe ng'omu yamuwa ensawo ssatu emanya ensawo ttaano eza zaabu, omulala n'amuwa bbiri, omulala n'amuwa emu n'azibalekera. Bwe yakomawo yasanga ng'ow'ettaano aziddabuludde nga zifuuse kkumi, ow'ebbiri nga zifuusedde nnya, ow'emu nga yatereka yagiziika buziisi era olw'okubeera yagiziika buziisi n'omuwendo gwayo ne gukendeera. Bali ababiri abaddabulula bayitibwa baboogerako ng'abaddu abalungi ate abeesigwa. Ono nno eyatereka n'ataddabulula bamwogerako ng'omusajja omubi ate omugayaavu. Tobeera ssemugayaavu. Olwaleero tuyiga mu lugero luno nti Katonda atusuubira okuddabulula ebirabo n'obugagga bw'atuwadde. Tayagala osigale nga bw'oli, ayagala obeere ng'obulamu bwo bweyongera mu maaso. Noolwekyo kituufu okulowooza ku nsonga ku ngeri kizosobola okuddabululamu ebyo Katonda by'atadde mu bulamu bwo, obusobozi bwo, eby'obugagga bwo, kiki ky'okoze okubiddabulula. Ekitundu ekyokubiri kiri mu bbaluwa y'Abakolinso ey'okubiri mu ssuula ey'omwenda olunyiriri okukumi okutuuka ku kkumi agamba nti era awo awa ensigo omusizi n'emmere ey'okulya anaabawanga, anaabongerangako ensigo zammwe era anaayazanga ebibala eby'obutuukirivu bwammwe. Wadde ekyandikibwa kino eky'essuula ey'omwenda kyogera ku ngeri ya bakkiriza kuwaayo n'ekirimu omulamwa. Omulamwa guli nti bw'osiga okungula, bw'otosiga tokungula, wabeerawo okukungula omuntu ng'asize era bw'obeera ng'osize mu bugayaavu era okungula mu bugayaavu, bw'obeera ng'osize n'amaanyi era okungula n'amaanyi. N'olwekyo Mukama atusuubira okubeera nga tuli abantu abaddabulula ebyo by'atuwa. Tobeerawo ng'otudde nga toyongera ku Mukama by'akuwadde naye ng'ozimba olabirira n'ozimba n'oddabulula. Mu mubuulizi essuula ekkumi n'emu okutuuka ku lwokutaano agamba tusuulanga emmere yo ku mazzi kubanga ogiraba ennaku nnyingi nga ziyiseewo, owenga musanvu omugabo weewaawo munaana kubanga tomanyi kibi bwe kiriba ku nsi. Ebirabo bijjula enkuba olwo n'eyiika ku nsi, n'omuti bwe gugwa okwolekera obukiikaddyo oba obukiikakkono mu kifo omutima ogugwa we gulibeera. Alabirira embuyaga talisiga, n'oyo atunuulira ebire talikungula. Nga bw'otomanya ekkubo ery'empewo bwe liri newankubadde amagumba bwe gakulira mu lubuto lw'oyo ali olubuto, era bw'otyo bw'otomanyi mulimu gwa Katonda akola byonna. Enkya osiganga ensigo zo n'akawungeezi n'oddirizanga toddirizanga mukono gwo kubanga tomanyi bwe ziri kweze ziribala ziriraba omukisa oba zino oba ezo oba zonna ziri enkana okuba ennungi. Mazima omusana guwooma era ekigambo kyasanyu amaaso okulaba enjuba. Ebintu nga bisatu bina. Ekisooka nti bwe tuteeka tugezaako kuddabulula ebyenfuna kitwala ebiseera. Ennaku zino waliwo abantu abanoonya ssente ezakaggwerawo ezamangu ezibatudde mu katyabaga. Waliwo ensonga eno ey'okusuubula ku ntimbe za internet.
abannaffe ezisasula bannaffe bangi mu katyabaga kubanga zaali zireeta ssente zaakaggweerawo abantu ne bateeka omwo ssente ne bateeka omwo ne balekeraawo n'okulowooza ku birala era ekyavaamu ekintu bwe kyagwa ne kibaleka nga beeyaguza lujjo kubanga balowooza nti ssente zijjira ku ki zijjirawo mangu ne bw'ototuuyana ssente zibeeramu okukola n'okutuuyana n'okulindako ekyokubiri kye tulaba mu bigambo bino eby'omubuulizi nti totega wamu weetaaga omuzungu kyayita diversify otega emitego egy'enjawulo agamba owenga musanvu omugabo weewaawo munaana kubanga tomanyi ekibi bwe kiriba ku nsi so totega wamu tega mu mikutu egy'enjawulo weewaawo ate totega kumpi buli wamu n'obeera nga tolina ky'okoze bulungi naye ate bw'oba otega tega emitego egy'enjawulo kubanga tomanyi guli wa gugenda kukola ki kuleeta bwe tubeera nga tudabulula bye tulina tutega mu mitego egy'enjawulo ekyokusatu ndikkiriza nti buli kintu kibeeramu liziki bw'olinda embeera etuukiridde kubanga agambye nti nno ebire bwe bijjula enkuba olwo eyiika ku nsi n'omuti bwe gugwa okwolekera obukiikaddyo obukiikakkono mu kifo muti bwe gugwa bwe gulibeera agamba nti alabirira embuyaga talisiga n'oyo atunuulira ebire talikungula kwegamba obeera nga buli kaseera oli awo nga oyagala ekintu ekitali mu liziki kitegeeza nti ojja kuva wootudde kubanga wabeerawo kaliziki akatono kabale naye tokola ki tekakuganda genda mu maaso ensonga ey'okuna mu kitundu kino egamba yekwekwera nti nno abantu bo weetaaga obbawo ebiseera ssente tezikusingiranga abantu onyola omunaa nti waawaawo omuntu bw'awangaala emyaka mingi agisanyukirenga gyonna naye ajjukirenga ennaku ez'ekizikiza kubanga ziriba nnyingi byonna ebijja butaliimu nti waliwo lw'obeera mu mbeera nga omaze okukola byonna naye ng'ate bifuuse butaliimu n'olwekyo waliwo ebintu ebikulu by'oteetaaga kwerabira waliwo bannaffe nga ssente azigoba neyerabira abaana neyerabira omukyala neyerabira maama we nga abantu tebakyali ba muwendo mulamu bwo ssente tezikusingira bantu bannaffe abamu ssente zibasingidde abantu ng'oddabulula mukama byakuwadde abantu bawe ekifo kyabwe maama wo muteekemu ebiseera abaana bo bateekemu ebiseera mukyala wo muteekemu ebiseera ssente tofuuka muddu wa ssente gw'oba ofuula ssente omuddu wo ekifaananyi ekituufu ebintu bisatu mu bulamu bwaffe nti ssente abamu bazidiibuuda budiibuuzi era naaviiramu awo abalala essente n'ebintu by'ensi babirya ne babibeeramu ne bikoma wano nga tebisukka nsi eno era nga bibamalawo abalala baddaabulula mukama byabawadde ne basiga mu nsi eno ne basiga ne mu bwakabaka bwa katonda ng'olowooza ku nsimbi byo zo ng'olowooza ku bugagga bwo njagala obeera omusajja oyo w'amagezi addaabulula mukama byakuwadde naye ng'osiga mu nsi eno ng'osiga ne mu bwakabaka bwa katonda kubanga ensi etuuka ekiseera neekola ki neggwaawo naye obwakabaka bwa katonda bubeera emirembe n'emirembe kaakati ng'osiga mu bulamu buno siga ne mu bwakabaka bwa katonda mukama abeere naawe.